Olwaleero Norbert Mao abadde mu kutongoza motoka ey'omulembe omeddwamu omutwe aba The Alternative okuyamba bannabyabufuzi okutuusa eddoboozi lyabwe eri abalonzi etumiddwa Digitalk. Much honored to launch this new initiative by The Alternative known as Digitalk to facilitate healthy debate in Uganda. I do this for God and my country. Nomantu muimbisa kulembeddemu abavubuka bano aba The Alternative ayogedde ku nteekateeka eno bwe batyo ne bagigezeseza ku nguudo nga bali butereevu. Enteekateeka ya motoka eno tujja kuteekangamu omukulembeze omu tuvuge motoka eno ku stage yonna gyetunaba tusanze mu ggwanga muno tuseemu abantu abatasinkananako omukulembeze oyo bamusoye ebibuuzo katugeze kati nga President Mao biki byeteekateeka kukolera eggwanga. Naye ate bwabanga mukulembeze olwedde nga ali mukulembeze bamubuuze byakoledde eggwanga.